Mu ghetto baali balimayo tractor ziri mutereza luguudo jangu ne bamuleeta emonye nga baleeta emonye nga baleeta emonye bamuleese wa DJ Prosi owaaye emonye wuuyo abadde asirwala ne tumuleeta ng'asiriwala naye munnange omuwala twadde tumulina. Kati ekizibu ekyavudde abo banne booli eyaleese ebizibu ani nti Osikajje kukyabo bavudde ku Osikajje. Osikajje Osikajje yali eno asika lyato. Osikajje yakolamu ggwe yakolamu baaba. Mulabe feesi, mulabe bode. Omuyeye yalya yagenda eri mu ebbude n'asima golodi n'adda. Osikajje sente zaagaana yadda mu kuvuba. Akakola abakyala baagala awo toleeta ssente bw'alaba oyo gwe toweetalaba omuyaaye gwe laba omuyaaye gwe laba omuyaaye gwe laba omuyaaye gwe lumina naki ISP Uganda ne brand etasaaga tesaagira mu bintu. Oye Osika kiki zaleeta manager John ng'ajja misinde amugamba ekizibu ekigudde era kyotannamanya nti kiki nti ekiri eno Kadi Boy omuyimbi akutta abantu yajjira ku tulakita leero asanga bakutte bakyaliire Joshua ne manager T-Boy abakyaze ni sita zireeta mwana mulenzi Osikajje naye nga gwe baliko wateke wapachi halo baendika bafula nakwata manager Mose. Mose awedde afudde awedde bakutte Mose. Mose manager Mose ekisa kimuli mu kamwa alo dabateke ekyalo kuntandikwa laba hero lumino naki muzeeyi nandigenze nandigenze Kedi Boy nze njagala toyi njagala toyi laba kibooko laba kibooko laba teke mugamba kyaba tiimu Sharp Max elumino tugenda maaso bamukuba panchi ono Kedi Boy mulabe edduka yamusala panchi.